kasemba yo kwe kubanti tuisa bulungi abantu betwawukana nabo mu ndowooza. Mulabeho kamalize n'ekyafaayo kyebayita ky'omusajja gwe bayita Thumama bin Affan. Thumama bin Affan yayo balabe bombaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nga nabbi akasenguka okuva emaka ogenda e Madiina, walinangako enkola ey'okugenda okutaayiza. Yalinako ekkirizibwa. Bwe twali e Makka baatulese emaali yaffe, si bwe ki? Kati era tugeranga tugagenze mu lugendo lwa busuubuzi nga ne nabbi asindika magyege nga babasalako nga babaggyako emaali nga ne bawambe bawamba. Kyali kikizibu ekiseera ekyo. Olumu omusajja eyagwa mu ggaafu yagadde malize n'ekyafaayo kino mumanye ihsaani ya nnabbi, baamuyitanga Thumama bin Affan. Bwe bamuleeta yali musajja nga kabaka ewaabwe chief. Nabbi bwe bamuleeta e Madiina okusooka yagamba bamusibe ku mpagi z'omuzigiti. Ekyo nno ekitiibwa. Ekitiibwa nyumba kyesinga okuweebwa ekitiibwa mu nsi masikiti. Bwe bamusibira omu yamalamu ennaku ezo. Olunaku olwasooka nabbi ajja mubuuza nti kaifa haluka ya Thumama, Thumama oli otya? Yamugambye bulungi naye yayogeranga ebigambo ebyo. Yamugamba nti intaktul Muhammad bikakutanda n'ozita naama fa innaka taktulu dha dami, manya gwotta ayina abajja okuwoolera eggwanga. Ono kiki? Waintanaam bwonsonyi walondeka tanaam ala shakir nja kwebaza. Wainkunta turidu lmaali naye wekika kitawanya nti sente fasabu min almaali tufa, sababu limaali jajikwa kwanza eriri kabaka anagira bulagisi. Olwasooka neluyitawo enkya neluddako namubuuza naddamu ebigambo byebimu. Olunaku olwokusatu bwaddamu ebigambo byebimu, ono simukkiriza naye ali muzikiti. Nabbi yagamba nti mumuggyeeko enkenku aga agenda. Omusajja mu kifo ky'okuddukadde ewaabwe yali ng'ava mu kifo kye bayita Yamama. Mu Yamama we waali wava, ye yali agricultural land y'abawarabu abakuraishi. Bwe bamuta yalaba akadiba oba soosi y'amazzi okumpi n'omuzikiti, n'atawaza kale tugaye n'anaaba, n'akomawo masigi n'agamba nti ashhadu an la ilaha illa llah wa anna muhammadan rasulullah. Omanyi ekitegeeza? Nabbi okusibira mu muzikiti yali ayagala alaba empisa z'abakkiriza. Basiraamu abatali bakkiriza batulabirako ki okusiramu? Ennaku ez'essala zaali zimumala kumaze okukakasa naye wano weyagadde okumalira. Yabuuza nti maaga atambuni ya Muhammadi naye ngende waffe weyakyalikaba undagira ki? Aga sina kyenkulagira nkutadde. Wallahi musajja nasimbula n'agenda. Olwatuuka omwami manyi omuntu akyusizakyusizaamu embeera takyagerwa bulungi. Abawalabu bayina ekigambo ekigamba nti asobauta tigubanga obumu otandisa okukyangala nabo oli bulungi agaze ndi bulungi naye amanyi mu Muhammad. Obusiraamu bwomukozeeti naye mbakakasa wallahi okuva kati teri mu Kuraisha agenda kukomba ku mmere anti wano weva amatooke wano wegakateye kabaka natewali agenda gakwata n'abateekako kye bayita food embargo
teyine emme abora kwejala yabaluma banatarehe baganga hatta akalu li alhas baye mmere jibaita alhas alhas kwekudira ediba bomaru kulijako nolikolo kota kati abora ku ediba ekisele singa tulisikula kusweje enjala we yakwatanga nga bakwata ediba eyo nebalinyika nebalisala obunyama butono nebaliya biseera byaki byenjala enjala yabakwata bisibo nokuba abasazeeko agamba nimwe temuli basiraamu temusaana kulya omanyi kye baakola ate baawandiikira nabbi gwe batakkiririzamu awaikusa tutaasi ku musajja mu nabbi afuna amawulire agamba omusajja imaani yaliyimpaka wano namuddamu akabaluwa namugamba nti yafu maama khali bainahum wa baina lmira abantu bawe emmere ha fumaama bafuna ebaluwa nagamba babantasizaako tulifena naye kyenjagaddemu tunuulira ekisaani kya nabbi erifumaama teyamubonereza teyamukaka kuyingira ddiini tunuulira obusiraamu bwa fumaama businziira ku ebyo byalage enkolagana ya nabbi ne basahaba tunuulira ekisaani ya nabbi nga fumaama amya abantu emmere ate baabi nabbi yabakwatibwaki ekisaani وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته